Ori kuyugandan lifestyle amanya nze sega wa mulishit. Banange kuno kulanga omuntu yenayina amanyiko omukyala amanyikiddwa nga Kasubo Mariam. Kasubo Mariam mwena mwena abenganda ze wane Uganda ne side ze ye busoga mumayeti embeera jalimu sinungi mugwanga jawangalira e Saudi. Nonno yatukiridde nabako byansindikira obane twogera muko nandaga nti nno yagobeddwa mu nyumba mwabadde akolera era nti n'omugongo kusana amagulu bimulumira ddala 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 naye nti bakamaabe tebaagala ebyo byonna byonna biwulira bakyamutulugunya bamuyisa bubi era tayina na wakuddukira n'ansaba muyambe ne munnange nze engeri gye siri gavumenti nze nsazeewo kuyamba ekyo kye nsobola okukolawo. Kiki kye nsobola okukolawo? Kwe kukiteeka ku mukutu. Gwe wenna wenna amumanyi ne gwe kikwatako oveeyo osobole okubaka ettaffaali gy'oteeka ku mukyalo ono. Embeera gyalimu si nnungi nga bw'ogenda owulira audio zo ze ngenda okuteerayo. Kati bambi bonna bonna be kikwatako Ministry of Labour, Internal Affairs, nammwe mwena mwena nammwe ofiisi eziri eyo ebweru muveeyo muyambe omukyalo oyo kubanga alaga nti babosi be mbutuufu bamusukasuka ebweru bamusuula ebweru yabadde ayogera lusoga kyovola banamugambe nti do you know what kati recording audios nze audios we naziteekayo sijja sobola tuuka gy'obeera na gy'owangaalira naye yenayinayina gwe kinaaba kikwatako oba gwe kinaaba kikutteko yajjaositukiramu asobole okubanga akuyamba kale kambatereyo audio zezo muwulire omukyala Kasubo Mariam ng'alaajana naye ate era temukoma kuwuliriza wabula ayina kyasobola okumuyamba afune engeri gy'amuyambamu kale nze sigawa mulishiti sebo nkulamusiza nnyo naye sebo nze bampita Mariam oli musawudi sebo nfunye obuzibu obw'amaanyi nnyo okuva jjo nfunye obuzibu bw'amaanyi nnyo baagala kunsuula jo baabadde bansudde na wabweru kati neemala neenyingiza ebintu naye sebo njagala kunnyamba omugongo gunnuma obuzibu bwe buvudde tisobola kutuula sisobola kuyimirira saagala kwebaka tebantwalangako mu ddwaliro wadde olunaku lumu guno omwaka mulamba ng'omugongo gunnuma omugongo gunnuma mwaka mulamba naye ennaku zine nnya mpulira nga nfa naye bangamba nga bwe ndi kwekoza omukazi ansituddeko olutala ayagala kunsala ayagala mbu ngende gabweru nkwate takisi ngende ku poliisi nfulume mu nju ye nze sirina we ngenda kuba bajja kungamba nti mbabbye mbagamba bampe tigiti ngende sebo tebaagala bangamba kolona kapisoka nabakanti bana testi korona z'omuntu agolola waka sebo tibenda kunamba bankoba kimutiri kwenda akola bankoba kimutiri kwenda akola kyokka nze mbakoba ndi n'obulumi bwabitibu omugongo neyingi ni sapooti tisobola kwemera kunaaza bintu okukiriininga mpuliranga bana omugongo gutuuda ng'ekizimbe ekyenvu aya nze tibali kumpuliriza sebo nsaba kumunamba oyogera ku n'ebbosi wange sebo nkwegayirize bw'oba osobola okubita ku facebook oyogera ku n'ebbosi wange bampita Kasubo Mariam n'amayina gange amanya gange nze Kasubo Mariam bw'oba osobola okuyitako ku facebook oyogereko n'ebbosi wange omusajja kuba omusajja ye awuliriza tebantwalanga ku mweddwaliro waire olunaku olulala nibankebeza nibabona nti oba ndi kwekoza oba tiri kwekoza kyokka ssaawa eno obulukuli omusaaga n'omukazi obulukuli bwe balinako ntuuka n'okutya nga ssaawa eno niwe banankoba ti tukutwale mu ddwaliro bayinza okwogera n'abasawo bankuba eddagala ery'okufa tiidi kuba amaze omwaka mulamba nga nkomplaininga nti ndi mulwaire omukazi ankoba ati leeta esente tukutwale mu ddwaliro leeta esente tukutwale mu ddwaliro nze mwene neegulira panado nze mwene neegulira vixi gwensiiga ku mugongo vixi gwensiiga ku mugongo bana kimbitiriireku kubanga nayidanga munaana ogw'omunaana mbaire embuzaayo onakuisa ludonka